الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. يقول مولى تبارك وتعالى: يا أيها الإنسان، ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك؟ أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تنا ما جفك الله أميك أتيك دو كبير أنك يا سنزبوا ثم يغير إلى إبين غيرنا إميرين بي نو كسيما كبير أنك كغير محمد صلى الله عليه وسلم منذ يغايتا twatandikako ku kiyitibwa Shia. Ebibinja bino eby'abantu ababula okuva ku Busiraamu nga tulinamu Shia Al Imamiya, Al Ithna Ashariya, Al Jafariya, Adduruzi, Al Buhura, Daudiya, Suleimaniya, Ismailiya, Al Aghaniya, Risaidi endala betuba nga tuyinayo Al-Khawariju, Al-Muhakkama, Al-Safuriya, Al-Ibadiya, Al-Sulaymaniya, eri waliyo Qadiyani, Ahmadiya, waliyo Abashiruddin, nebo genda kumusufi, nebibinja byayina. Bwe buzibu obusinga okubeera eri omusiraamu nti akola byakola ng'abikolera mu Busiraamu naye ng'ate si bya Busiraamu. Ogatta Ashiyaiya ne Al-Ilmaniya. Kati bw'oba otunuulidde ebibinja ebyo n'ebirala bye tujja okulaba, ababiwangaaliramu balowooza abamu okubeera nga bali ku Busiraamu naye ng'ate bali bweru wa Busiraamu. Ebinja bye birimu emiteeko ebiri, mulimu bo abaayita ekikomo ky'Obusiraamu we kibalagira okukoma ne bayitawo, ojja osiŋŋaananga Bakhawariju ne Bakadariya, oluusi nabo balina gulowu okusukka ekikomo kye bakola. Kati ate waliyo abalala nga bo bakkira ddala wansi ne bagenda mu ddaraja oba mu ddaala nga byonna biri alhalaalu walhalaalu, nga tebalinayo nsonga yonna bo gye balaba nga eri haraamu. Enkolo gye gisiŋŋaana mu Shia ogisiŋŋaane mu Musuufi n'ebibinja ebirala nga ba Ashaira, Maturidiya, babulako kati ne butabaayo na kintu kyonna kiriyo mu Busiraamu nga kiri haraamu. Wabula balaba nga bo we bali nga buli kimu kye balina balina kiri alhalaalu walhalaalu, tebalinayo kiri haraamu. Shia nga twagamba nti kibinja kirina abagoberezi, kibinja kirina abamanyi baakyo, kibinja kirina ebitabo byakyo, kibinja kirina enkola yaakyo ekyeyawulidde nga yaabwe. Era ng'ensibuko ya yirimu yaabwe tobabuuza wa gye bagijje, wabula balina we baakwatira abantu nti enzikiriza yaffe tugijja ku bayimaamu. Tujja kulaba ebitabo ebirala bye balina ebyeyongera ku Qur'an. Olwo kye bayita Al Jafar, balina Sahifatu Sajida n'endala. Omusha mu nzikiriza ye akkiriza agamba nti nabbi bye yamala okufa Jibriiru yasigala ejje wa Fatima ng'emuleetera
obubaka Jibuliru esigale gya Fatima ng'emuleetera obubaka era obubaka obwo ng'abuwandiika era ebigambo byebagambe biri mu kitabo ekyo kye yawandiika kimu ku biggyibwamu obusiraamu eri nzikiriza yaabwe naye nga byonna bigambo bya bulimba kuba kiba kitegeeza nti nabbi alina byakweka n'atabiyigiriza laba Jibuliru yo n'ebireeta oluvannyuma n'ebiyigiriza Fatima. Olwaleero tugenda kutunuulira enzikiriza y'omushia kwa sahaba. Kyo kye njagala obeere ng'omanya nti ebibinja bino okubitegeera tuyina kwawula nsonga na nzikiriza ezo. Ekkubo lyokka eriyamba okubitegeera. Tugenze kukiga nti enzikiriza ey'omushia kuba sahaba aqidatu shia bisahaba. Sahaba mu busiraamu yaani sahaba sahiba yashabu suhbatan sahabi wa ashabi. Sahaba ye muntu w'omuntu oba mukwano gw'omuntu oba munywanyi w'omuntu nga buli wadda adda naye mu ndaba n'endowooza. Sahaba sahaba y'oyo eyalaba ku nnabbi ebitendo ebiraga sahaba. Sahaba y'oyo eyalaba ku nnabbi kimu n'amukkiriza, bibiri n'afiira ku kye yakkiriza. Kati buli lwe tugamba nti sahaba alina ebitendo bisatu, ekisooka alina okubeera nga yalaba ku nnabbi naye nga yamulabako nga mukkiriza, ne kijjamu eyalaba ku nnabbi naye nga yamulaba si musiraamu. Tubala nti Abu Jahali, Abu Lahabi tetugenda kubayita basahaba, baalaba nnabbi naye nga baamulaba si basiraamu. Sahaba alina okuba nga yalaba ku nnabbi nga yamulaba musiraamu. Ekyokubiri n'awangaalira ku busiraamu, ekyo ne kijjamu abaalaba ku nnabbi ne basiramuka naye ate ne babuvaamu. Eyabuvaamu tayitibwa sahaba. Ko waliyo abaabuyingira ne bamala obusiraamu ne babuvaamu. Ate era ekikolwa kyabwe ekyo mwalimu ekyokuyiga gye tuli nti leero naawe osobola okuyingira obusiraamu n'obuvaamu. Ekyokusatu n'abufiirako, yalaba ku nnabbi nga musiraamu n'awangaalira ku busiraamu n'afiira ku busiraamu. Waliyo abaalaba ku nnabbi nga basiraamu ne bawangaalira ku busiraamu naye enkomerero yaabwe ate ne babuvaamu. Era ekyo kyongera ne kijjamu eyalaba ku nnabbi nga musiraamu n'abuwangaaliramu n'abuvaamu ate oluvannyuma n'akomawo, yabulimu n'abuvaamu n'akomawo. Oyo naye akomawo mu layini y'abasahaba kuba mu kukomawo okwe yeetereeza ate n'afiira ku busiraamu. Ebitendo bisatu
byayitibwa sahaba byayina okubeera nabyo. Tulina ayitibwa mukhadiramu. Mukhadiramu. Mukhadiramu yaani? Mukhadiramu aba yalaba ku nabbi, aba yasira mukanga nabbi waali nina atamulabako. Mukhadiramu asira mukanga nabbi waali n'atamulabako. Waliyo abantu daawa y'obusiraamu yabatuukako mu byalo eyo gye baali nga nabbi waali ne bamukkiriza naye ne bafa nga tebamulabyeko naye nga bafiridde ku busiraamu. Nga bw'olaba Najjaashi n'abalala bawera abantu 40 tebayitibwa basahaba olw'okuba tebaalaba ku nabbi wabula bayitibwa mukhadiramu. Kati n'otuba ne ttiimu ey'okusatu abayitiddwa ba attaabi'i. Taabi'i aba yalaba ku sahaba naye nga teyalaba ku nabbi. Yalaba ku sahaba nga teyalaba ku nabbi, kitegeeza nti taabi'i bo bajja luvannyuma lwa kufa kwa nabbi. Eddaala ly'abasahaba mu busiraamu. Sahaba mu busiraamu eddaala lyabwe ddene nnyo kubanga be bannamba 2. Eddaala lyabwe be bannamba 2 oluvannyuma lwa nabbi. Abantu abo obunene n'obukulu bw'eddaala lyabwe Allah yabasiima nga tebannaba kumusiima. Okujja kwabo mu busiraamu kyalimu ebyo Allah bye yali yabategekera edda nga baali baakubeera mu busiraamu. Yino nkizo ya Allah agirina yeyawulidde okumanya kwe ku muntu gw'abaasazeewo okulungamya mbeera eyo. Tugendesima basahaba tebannaba kumusiima. Allah kyagamba teradiya Allahu anhum wa radu anhu. Suratu al-Bayyina. Radiya Allahu anhum wa radu anhu. Allah yabasiima nabo ne bamusiima. Ani yasooka okusiima? Allah ye yasiima bo bagenda okusiima kwabwe Allah waabwe nga ye yabasiima dda. Eyo nno munnange ebeera nkizo nnene nnyo ku muntu Allah gwe yeeyogereddeko n'agamba nti yamusiima. Jjukira nti tuli ku nzikiriza y'omushia mu basahaba gye sinnaba kukuwa. Ti omushia basahaba baaba aboogerako abayita bakafiiri okuggyako abantu nga basatu ye bokka baagamba nti be baali abasiraamu naye abasigadde baali baabuvaamu dda. Era ekyo mushia tekimwekwesa baaba akyogera ekikwatagana ku takfiiri sahaba okukafuwaza basahaba. Kiyamba ki omushia okukafuwaza basahaba? Bwe babeera nga obubaka nabbi bwe yaleeta be baali naye nga bukka era n'abunnyonnyola ne babutegeera ne babutuusa, buli lw'omala obubakaafuwaza ekibuuzo kikomawo ekigamba kati obusiraamu tugenda kubujja kwani? Kubanga abaaliwo nga bukka si basiraamu. Omushia ekyakola gagamba nti obusiraamu Allah yabuleka mu bayimaamu n'abaana b'abayimaamu. Teyagala okutegeera obusiraamu olina kubeera nga osoma bitabo by'abayimaamu, olina kutegeera bigambo by'abayimaamu so si bigambo y'abasahaba baagamba
mbunabbi ya gamba. Kuwaja kurabe mnevi ntuwevo ogera. Na dale nsonge nkuru. Eyobu kule mbese. Tuge ndo kujamu ibada angaze tunaraba. Gateli sahaba aviogera. Katuwande badobe na nechibuza ichibuza. Rabe langa wa sahaba. Teri yoye nabi ogera. Kati uruo. Mungabi jawa. Ansa yobu wajifunyeda. Agenda kugama. Anti. Masahaba bali bakafiri. Kati norecho. Oina goberera. Bigambo byaba imamu. Kati imamu chayogera. Togena kumubuza. Wajachijia. Sahaba. Allah bababa ogera ko. Sati tauba. Aye chukumi kumi na msambu. Allah ya gamba. Lakad taba Allahu ala nabiyi. Allah ya sonyiwa nabbi. Wal muhajirina naba singuka. Wal ansari naba tasa. Alladhina tabauhu fi saati al-usra. Ababa mgoberida. Naddala mukasera akali akazibu ennyo. Katilaba ayin. Nereete ebitendo by'abantu babiri. Erese abasenguka nereeta n'abataasa. Naye ng'abantu Kulaani beeyogerako basukka emitwalo egiwere kkumi n'ogumu. Wanabbi we yafiira nga bali mu mitwalo egiri waggulu ekkumi n'ogumu. Aya ne beebeeremu omusiraamu yenna emumala okutegeera obukulu bw'ensonga. Allah kubanga aboogerako direct n'abaleeta nti abaataasa n'abaasenguka kiraga bukulu bwabwe. Musaati tauba aye ey'ekikumi tukyatunuulira obukulu bw'abasahaba mu busiraamu. Teboogerwako, tebavumwa, tebalengezebwa. Hata eroja kula maso nzikiriza yaba ahlu sunna wal jamaa kwa sahaba. Nsonga zonna ezabeerawo basahaba ne batakwatagana oba ne balwanagana ya kufuna ndhalika. Zinsonga tebaziyingiramu, bazesonyiwa, nebabeera nga bazikwasa Allah, kubanga Allah yabasiima nabo ne bamusiima. Kati gwe batolina gw'ogenda kusalira musango. Aye ey'ekikumi Allah yagamba surati tauba wasabiquna al-awwaluna, n'abaakulembera aboolubereberye. Abaakulembera mu baakulembera Abu Bakari abeera mwali, Umar radiyallahu anhu abeera mwali, Uthman radiyallahu anhu abeera mwali n'abalala. Abaakulembera ay sabaku fi lislam naga nti al awwaluna aboolubereberye min al muhajirina mu baasenguka, wal answari ne mu baataasa. Walladhina taba'uuhum bi ihsanin, n'abalala abaayongera ne bagoberera bali abaasooka mu baasenguka n'abaataasa. Radiyallahu anhum, kiki Allah n'agamba radiyallahu anhum, Allah yabasiima, waradu anhu nabo ne bamusiima. Allah yabasiima nabo ne bamusiima. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhaaru, Allah nabategekere janna ekulukuta wansi waayo emigga. Khalidina fiha abadan, bagenda kubeeramu, bagenda kubeerayo bugenderevu na bugenderevu, si bakuvaayo.
baani aboogerwako wano? Aboogerwako be bayitiddwa basahaba, omuli abaasenguka n'abaataasa. Naye bino byonna eri omushiya ajja kulaga nga bigambo si bituufu, era ebyo by'agamba nti baabyongeramu tebyalimu. Musat Anfal aya ey'ensanvu mu ennya, Allah yagamba walazina amanu, n'abo abakkiriza Allah n'omubaka we, wahajaru, ne batakomaawo ne basenguka, wajahadu fi sabilillah, era ne balwana ne mukkubo lya Allah, ne balwana ne mukkubo lya Allah. Wallazina aawau wanasaru, Allah n'agamba nti n'abo abaataasa ate ne babudamya, aboogerwako wano be bayitibwa ba ansaari. Aboogerwako be bayitibwa ansaari. Njagala nno yawule ekigambo answaru ne naswara, byawukana. Answaru be baataasa, naswara be bakulisitaayo. Kati Allah baayogerako be bantu b'e Madiina baataasa bannaabwe ab'e Makka mu mbeera eyali esinga okuba enzibu, ng'abeewaabwe babatabukidde basazeewo kubanga babasaanyaawo. Kati kiki ku miteeko gino ebiri Allah gy'ayogeddeko? Allah n'agamba ulaika humul mu'minuuna haqqa, kati nnaabo be bakkiriza abannamaddala. Okukubira bakubira mu sitaamu. Ne mu bano tosobola kuleka Abu Bakari bali, tosobola kuleka Umaru bali, tosobola kuleka Othmani bali, ne aye endala nyingi esiraga obukulu bw'abasahaba n'ebikwatagana ku basahaba abo. Twalabye ayitibwa sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam yali alaga obukulu bw'abasahaba, yagamba genemu fadailu sahaba mu kitabo ekiyitibwa Sahihu al-Bukhari, yagamba khayru ummati karuni, abasinga obulungi mu mulembe gwange be bano bennyini bendi nabo. Abasinga obulungi mu mulembe gwange mu myaka ekikumi be bano bendi nabo. Thumma alladhina yalunahum, nabinalaga tinoluvannyuma abanaabaddirira. Oluvannyuma lw'emyaka ekikumi kitegeeza nti rijimu y'abatabi'i. Surat Anfal aya ebadde ya nsanvu mu nnya, n'addamu n'agamba nti thumma alladhina yalunahum, era abasinga obulungi beebo abajja okubanga babaddirira. Kati onnabbi n'abeera nga yalaga ebyasa bisatu, ng'ekisinga obulungi ky'abasahaba, ekiddako ky'abatabiayi, ekiddako kyekyabatibaawo tabiayi. Hadisi endala nnabbi n'agamba la tasubbu ashabi, temuvumanga basahaba bange. Ekyo nnabbi yakigaana nti walau anna ahadakum, singa omu mummwe anfaqa mithla uhudi dhahaba, singa aba asaddaase golodi eyenkana ng'olusozi Uhudi, tosobola kuweza sahaba omu wala nasifa wadde ekitundu kye. Gwe ne wowa golodi nga yenkana Uhudi, toyinza kwenkana kitundu kya sahaba.
era Allah okwongera okulaga basahaba abo bye yali ayogera ku Abubakari yagamba illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Bwe mubeera nga musazeewo ekyokumutaasa era kye mulina okukola oledde mugenda kwegatta ku kya Allah kye yakola nti Allah yamutaasa dda. Bwe yamutaasa ng'ali mu mpuku nga bali babiri ye ne Abubakari aye gamba nti thani ya thinaini idhuhuma filgharib. Katubabanga nabbi yennyini aganye okuvuma basahaba kaabe ng'oli ayina kyakoze abaye teboogerwako kyova olaba nti mu ebyo ffe ebitubanjibwa buli sahaba lwabanga ayogeddwako kubeera nga tugamba nti radiyallahu anhu oba radiyallahu anha oba radiyallahu anhum ffe kye kitubanjibwa kye tulina okubeera nga tukola eri basahaba nga boogeddwako. Nemanya ebyo nno bwedda bye twogera ebeera nzikiriza yaffe abakkiririza mu kumanya obukulu bw'abantu abo n'okumanya nti baateekayo emigongo gyabwe ne bawaayo buli kyonna kye balina eddiini eno ebeere nga etambula ne bafa nga Allah abasiimye. Tugenda genda ku nzikiriza y'omushia ku kiyitibwa wasahaba. Omushia nagamba alina ebitabo bye era alina n'abamanyi be eyo nno y'enjawulo ti naye ayina wajja ekitabo kiyitibwa Ashia hum ahlu sunna kyawandikibwa omushia amanyiddwa nga Dr. Muhammad Tijani Assamawi ng'ajja mu bitabo ebya banna abakulu abaamukulembera. Olaba omutwe ogukiriko oyinza okulaba ng'ebitegeerekeka aga nti Ashia omutwe gw'ekitabo gamba nti Ashiatu hum ahlu sunna abashia beba ahlu sunna. Enkola gye yakola mu kitabo kino ya bulabe nnyo era y'omu ku bashia abasinga okuba ab'obulabe ennyo kuba ye enkola ye ya kugatta bwongo aleeta enzikiriza ye n'azzaako topiki gy'atuuma enzikiriza yo. Katuwano we tuli yaleeta omutwe ogugamba nti assahaba inda ahlu sunna bye yamala n'agamba assahaba inda ahlu sunna inda shia. Kati akulaganga ye nti ndaba yaabwe nammwe ndaba yammwe. Mwandisi ayitibwa Dr. Muhammad Tijani Assamawi musajja mushia. Kati enkola ye zonna ensonga ze yaleeta mu kitabo kino abuzaabuza sayidi zombi aleeta enzikiriza yo n'amala n'aleeta n'enzikiriza ye baamala n'akola kye tuyita attarujihu ekigambo ekituufu kye kiriwa ku nsonga eyo. Awo ne wali kkuba erisingira ddala okubeera eribi omusajja oli ayina mwabuzaabuliza. Mu bigambo by'agamba ku peeji eya 271 amma nahanu asooka n'agamba nti ba ahlu sunna bo balaba nti buli yenna eyalina ennabbi sahaba era eyo nkizo era n'ayongera n'agamba nti kullu man shattama Uthman buli yenna avuma Uthmani oba Talha oba sahaba wa nabbi dajjal ebeera dajjali yennyini la yaktuba anhu tajjibwako bigambo bye era aliko ekikolimu. Kati enkola aleeta ebibyo byokkiririzaamu ekikulaga nti byokkiririzaamu abimanyi naye abikkiriza nga bifu bwe nayo nga bw'olaba
uliba akwata Bayibuli omusiraamu nga gy'asoma naye ng'atakkiriza nti ebirimu bifu kati n'omusya ne bwatyo bw'atulaba. Kati omusya ayongera n'agamba nti amma nahanu naye ffe bino zivuna bya musya wa imkanat suhuba bimujaradiha indana fadila tinebe kibeeranga okubanga oli abeerako ne nabbi nkiso bulungi naye ate si nsonga emufuula okuba nti tasobya olwatandise olugendo lwe lwagenda okukubira basahaba n'agamba nti fasahaba kagairihi min arrijali sahaba balinga abantu abalala sahaba balinga abantu abalala bwe byobawaana nti muteeko ogweyawudde yakugambye nti basahaba balinga abantu abalala fiihimu luddul mulimu abaali abeesimbu abo be baali abamanyi oyinza okulooza nti bwana agamba Abu Hurayra wa Abubakari wafiihimu lbogaatu mwalimu abawakuzi b'entalo wafiihimu ahalul jaraimu mwalimu abakozi b'ebikolobero abannanfuusi ate mulimu n'abalala abatamanyiddwa. N'agamba nti si buli yenna ayitibwa sahaba nti aba ayina enkizo emwahula ku bantu abalala amma shia fayarawuna anna sahaba kagairihim tamama sahaba balinga abantu abalala la faruq bainahum wa baina man jaa baadahum min almuslimin ila yawmi alqiyama tebalina njawulo wakati waabwe basahaba n'abo abajja oluvannyuma lwabwe okutuukira ddala ku lunaku lw'enkomerero sahaba n'abantu abalala bafaanagana era benkana ng'ekigambo bakyogeza bukyayi olwabo be bajjamu ne bakafuwasa kati n'agamba nti basahaba balimu emiteeko emiteeko gy'abasahaba eri omushiya omushiya agamba sahaba minhum al-udul mulimu abaali abalungi mulimu abaali abalungi abeesimbu abaagondera nabbi mulimu abamu ng'ebituufu ate ne bakolanga ebifu kati muteeko gwasoose yagambye mulimu abalungi ogwokubiri bakola ebirungi ne bakola n'ebifu ogwokusatu mulimu nga bo baakolanga bifu tebalinayo mulimu gwe baakolanga nga gwali mutuufu n'agamba muteeko ogwokuna wa minhum alfasiku mwalimu n'aboonoonefu mubasahaba ne buuza ani ali mu kutematema n'okwawula basahaba ali mukola ebyo mushya yabikola ye azitowa ki yaga nti alwanirira famire ya nabbi eyakolebwa ki eyali azaamaanyizibwa be baagiggyako obukulembeze kuba obukulembeze eri omushiya y'ensonga eyatumya nabbi so si nsonga ya tawhidi tujja kgenda tubiraba wa minhum zindiiku mulimu ate abataayina ddala ddiini gye bakkiririzaamu omwo mwe muli n'abannanfuusi gino gyonna n'omushya akuba miteeko gy'abasahaba n'agamba kama anna minhum kuffaaru ate era nga boolaba mu basahaba minhum lkuffaaru mulimu abaali abakafiiri tugeweewunye allah n'alaga nga yabasiima naye ng'ate baasiimye asiimye bakafiiri minhumul kuffaaru
mulimu abakafiri nakati abakafiri abo wahum alladhina lam yatubu min nifaqihim bobeebo tebeenenya ku bunanfusi bwabwe walladhina rutaddu baada alislam ero jabbalaba nga n'obusiraamu bwamala ne babuvaamu bwe twabadde tutunuulira sahaba twagambye nti sahaba alina ensonga ze ziri ssatu esooka alina okuba nga sahaba yalaba ku nnabbi naye nga yamulaba musiraamu eyokubiri n'awangaalira mu busiraamu eyokusatu n'afiira mu busiraamu kati ye omushiya agamba sahaba mulimu abeesimbu abalungi mulimu oluusi abaakolanga ebifu ebituufu ne mubeeramu oluusi abaakolanga ebifu nga bo buli bagezaako bakola bifu ne mubeeramu alfasiku aboonoonefu ne mubeeramu zindiiku zindiiku ye muntu atakkiririza mu ddiini ddala omwo mwe muyingira abannanfuusi n'asembyayo omuteeko ogugambye nti mu basahaba mwalimu n'abakafiiri bennyini kati bwe banga eyo enzikiriza y'omusajja gy'alina ku basahaba aba ayongedde okulaga enjawulo gy'alina wakati waffe ne wakati waabwe aba ayongedde okulaga nti ye kikyali naawe kiki ky'oli ku sayidi eyo n'olwekyo mu mbeera eyo bemala okuba nga eyo enzikiriza ey'omushiya ayongera n'akakasiriza ddala nti nabbi yalina abantu abaali abakyamu kyovaola bagamba kaana nansu ahlu ridda abantu baava mu busiraamu nabbi ng'amaze okuvaawo ne musigala mu busiraamu abantu basatu agamba nti abaasigala mu busiraamu mwalimu Salmanu al-Farisu wa Salmanu al-Farisi sahaba wa nabbi nabbi gwe yayogerako n'agamba Salmanu minna ala al-bayti Salmanu wa muffe abantu b'ennyumba ya nabbi kati omushiya yagamba nti Salman y'omu ku baasigala mu busiraamu naye nga lwaki Salmani bamwesibako olw'okuba nzaalwa ye Iran kati n'olwekyo bamwesibako olw'ekyo bayongere okuzimba enzikiriza yaabwe bagamba Salmanu al-Farisi yasigala mu busiraamu owookubiri Miqdadu bin al-Aswadu Miqdadu al-Aswadu naye bagamba nti y'omu ku baasigala mu busiraamu ne baleeta Abu Dharri al-Ghafariyu naye ate nno weewuunye obubuze bwabeerabiza okuleeta Ali ne bubeerabiza okuleeta Fatima ne bubeerabiza okuleeta Hasani ne Huseini be bakkiririzaamu nga kiba kitegeeza bwe bubeera ng'obusiraamu bwasigalamu abantu basatu Salmanu al-Farisi Miqdad ibn al-Aswad Abu Dharr al-Ghaffari bebasat bukabasigala mu busiraamu tegero mushia kikyali omushia ekyokafasa kwa sahaba teyesika munga achogera bogena mu kitabo ekiyitibwa thumma tadaitu sabo kifaanana bekityo thumma tadaitu kyawandikibwa omushiya era nakyo kya Dr. Muhammad Tijani Samawi era mu kitabo kyekyo
yeyogera konga agama nti mbu yali musunni yava mu busunni nayingira obushia baba yeyogera ka agama nti mukitabo ekyo yaleeta omutwe ogugamba nti asahaba inda shia sahaba eri abashia agamba nti walmushkilatul usasi fi kulli dhalika asahaba okumanya abasajja bano tebaagala kye bayita basahaba mushia agamba nti n'ekizibu ekinene ky'olaba mu busiraamu abaakireeta baali basahaba wano tusooke tuggyewo n'ensonga ey'abantu abagamba nti enjawulo yaffe n'omushiya ya byabufuzi tugamba nti ekigambo ekyo si kituufu enjawulo yaffe n'omushiya yanzikiriza katuwa n'ebyobufuzi byebiriwa omusajja bagamba nti ebizibu byonna byolaba ebiri mu busiraamu fi kulli dhalika huwa sahaba ababireeta baali basahaba lwaki tisahaba nabbi yabagamba bawandiike ebijja okubataasa obubuze okutuusa ku nnaku lw'enkomerero ne bagaana naye ng'omushiya mu hadiisi ziza alina enkulu ayina hadisi gy'ayita hadisu thakalain nabbi mwe yagamba nti faalaikum taraktu fiikum amrain mbalekedde ebintu bibiri ma intamassaktum biha ebbanga limunaamala nga mubyekutteko lan tadillu abada temugenda kubula ebintu ebyo bibiri nabbi n'agamba kitaabullah mbalekedde kulaani wa sunnati n'enkola yange omushiya ye ayina hadisi yeegamba nti wa aiterati n'enkola y'abantu ba famire yange kyokka nga hadisi eyo si ntuufu hadisi ya nabbi egamba mbalekedde kulaani ne mbalekera n'enkola yange kimanyiddwa bulungi nnyo nti kulaani yeeraze obukulu bw'abasahaba ate ye omushiya ye yaalaze obubi bwabwe naye nga talaga byayogerawo waabijja ayongera n'agamba nti basahaba be beeyawulamu ne baleeta ebizibu mu busiraamu falmusilimuuna lam yankasimu walam yakhtalifu fi shay'in lawla sahaba abasiraamu tebandyeyawuddemu era tebandyetemyemu bibinja singa tebaali basahaba eyo nno ndowooza olaba entegeera yakishiya kye bateeka mu bantu n'agamba nti bw'otunuulira farrabbu waahidu katonda ali omu tugamba nti kyayogedde kituufu allah ali omu naye ate bo gwe basinza nga bamugattako ebirala nga bwe tunaabiraba awo tuba twawukanye ne nabbi ali omu nabbi ali omu ffe ky'aba ayogedde kye tutwala ate ye ky'aba ayogedde kye balekawo ne batwala ekirala kati mu kitabo kino Dr. Muhammad Tijani Samawi yaddamu n'ayawulamu basahaba mu kitabo ekiyitibwa Thumma Ihtadaytu yagamba basahaba balimu emiteeko mulimu abaali abalungi alladhina arafu llah wa rasula haqa almaarifa abaategeera allah n'omubaka we obutuufu bw'okumutegeera era ne bamuweerera era ne babeera naye ne bakola emirimu n'obumalirivu nejjukira mu abo alina gw'aggyamu aggyamu abubakari kwayo abubakari tujja kulaba bye bamuyisa n'aleeta omuteeko ogw'okubiri n'agamba walqismu thani humu sahaba alladhina atanaku lisilaamu waliyo abayingira obusiraamu nga bayina bye baagalayo bwagazi obanga batidde kufa mwabo n'agamba mwe mwali umaru abo ttiimu eyo teyanywerera mu busiraamu
n'agamba ogwokusatu nti omulala gwali gwa bannanfuusi gwo gwayingira obusiraamu nga baagala kubulwanyisiriza munda. Tukkiriza abannanfuusi baalabika naddala e Madiina, naye ate olutalo lw'abashiya ate luli ku bantu b'e Makka, naddala bakhalifa ne basahaba abanene. Nindo ojja kulaba bwe tunaaba tutuuse kwa Abubakari. Olaba Abubakari be bamuyita nti yali muguwa ddalu. Kyofa olaba omusya tayinza kuleeta hadisi yonna eva kwa Abubakari. Bwe tunaatuuka kwa Aisha, olabe Aisha radiyallahu anha mukyala wa nnabbi, omusya ye baajulira gaga nti Aisha yali malaya. Bigambo binene omusya byayogera kwa sahaba, n'agamba ekibinja ekyokuna nti waliyo basahaba nga bo balina embeera ey'enkizo, n'agamba nti be bayitibwa ahlul bayti, abantu b'ennyumba ya nnabbi. Wali aleese emiteeko gyadde nga mukaaga, wano mukina aleese ena, kati wano n'aleetamu ogw'abantu b'ennyumba ya nnabbi. Kati olaba nga y'embeera y'abasahaba bwatyo baabayise. Ayongera mu kitabo kye kino n'agamba, amma ahlu sunna ne bw'obeera olabiba ahlu sunna maahtiramihim li ahli lbayiti, bawa abantu b'ennyumba ya nnabbi ekitiibwa, naye ate tebakkiriza nti abantu b'ennyumba ya nnabbi balina embeera ey'enkizo. Wawula bo ne balowooza nti basahaba benkanankana nabo. Kati awo ky'olina okutunuulira nti ye omushiya basahaba yabakafuwaza, kati ate ffe tugamba nti basahaba teri mukafiiri, ate bayise abantu b'ennyumba ya nnabbi. Abantu b'ennyumba ya nnabbi mulimu bakyala bannabbi, abaana bannabbi, baganda bannabbi, nabbi nga yalaga famire ezo. Fabasiraamu famire ezo buli yenna abanga yali ku busiraamu era nga kwe yawangaalira, tusigala tumuwa ekitiibwa, tusigala tumukulembeza, tusigala tumuwa enkizo. Kati ate ye omushiya ye baatuuka ku basahaba naddala ekkumi Allah lye yawejja nanga balamu bonna bakubamu ebituli, talina gwakkiririzaamu, talina gwalaga nga ddala yali musiraamu, wabula alaga agamba nti baali bakafiri. Nolwekyo mu mbeera eyo kyongera okulagira ddala obukyayi bw'omusya ku basahaba nga bulina bukyayi bwa ggwanga, so si nti bano bayina bye baayigiriza ebitaali bya nnabbi. Era kyova olaba baabanga bayitibwa abantu b'ennyumba ya nnabbi, tujja kulaba tujja girabanga mu kisomo gwe yawudde ahlu bayti nnabbi, ne baabanga omusya agamba nti nnabbi yali agamba basahaba baleete olupapula abawandiikire nti Ali yagenda okubeera omukulembeze oluvannyuma lwange, ne batakikola. Obukulembeze ate buyingirira wa mu swala, mu shahada ne mu birala? Kubajjukira tyenzikirizayo mushiya bajja ku shahada, tujagira nga tugituuseeko mu bugazi ne kuwaka kati shahada tajira ajiraga nga teriyo. Naga nti buni ya Islam ala khamsin, obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi ttaano. Naga nti obusiraamu bwazimbwa ku swala, ku zaka, ku kusiiba ne ku hijja, wal walaya n'okukkiriza obukulembeze bwa Ali. Shahada n'agiggyamu. Hadisi eraga
impaji z'obusiraamu ew'omushiya shahada teriimu. Era mu bigambo bye by'obulimba nga bwe tujja okugenda nga tubitunuulira mu maaso eyo mwe muli ekigambo ekigamba nti nabbi yagamba alaikum bil qur'ani wa ali, mbalamira mwekwate ku Qur'ani mwekwate ne kwa ali, kuba ali ono bamuyinamu enkizo, enkizo ya ali yeriwa nti ali yazaala Hussein, Hussein yawasa muwala waabwe waba majusi abafalisi ayitibwa Shaharabanu. Kati ali okuba nti yazaala mukoddomi waabwe kwe kupanga hadisi zonna zibapangira ku ye. Waliwo akatabo akavuunulwa Adam Sibyala kali mu Luganda. Adam Sibyala mushiya yemu kuba shiya wano abanene era yemu kuba bakulira mu masikati wano. Ne mu katabo ako ayinawo agamba nti onaku lw'ejjuma ku aya egamba nti wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Katabo ako alaga nga basahaba baalekawo nabbi ku lunaku lw'ejjuma nga balabye ebyamaguzi nga bizze. Ekyogerwako kituufu naye ate si bonna. Naye ekigambo kye yakozesa mu kitabo ekyo yagamba nti abamu nga bagenze kweyunira bya busuubuzi ate abalala nga bagenze kwasaamirira. Laba ekigambo kyakozesa, basahaba abamu baalekawo nabbi nga bagenze kwasaamirira. Kigambo lulimi lukyamu nnyo okuvuma basahaba bannabbi. Era omushya akiraga mu bitabo bye bingi nti mubiraga nti basahaba bakafuwala nabbi yaleka ategese olutalo lwa Usama, Usama ogende mu uta. Era basahaba mubaalimu mwalimu Abu Bakari ne Umaru. Era yemu ku nsonga zaalaga nti Abu Bakari ne Umaru bava mu busiraamu. Lwaki? Baagaana okugenda okulwana mu lutalo nga Usama yabakulembera. Jukira nabbi yali amaze okutegeka ejje lirina okugenda n'alwala. Bye yalwala abaali balina okubeera in charge yali Abu Bakari. Nga bwe tujja okulaba nti okujja kwa Abu Bakari mu buyinza nabbi yaleka kirazi. Mu bujulizi bwe tujja okulaba ate era tulabe n'omushiya baabikyusa. Nabbi yamala okufa, Abu Bakari n'ajja mu bukulembeze si mu kujjuza ddiini wabula kukulembera basiraamu. Abu Bakari yaduumira ejje ya Usama ligende. Abu Bakari yakkiriza nabbi kye yaleka ategese era ekyo anti yasaba Usama amukkirize amulekere Omaru amuyambe ku nsonga z'obukulembeze. Mushya agamba ti nabbi yali ategese ng'ayagala Abu Bakari ne Umaru ne bannaabwe bave mu Madina bagende mu lutalo nga baligenda okukomawo nga nabbi yafadda ng'ali ye mukulembeze. Naye abasajja ne bamubuuka nabbi kyali ayagala ne batagenda. Era omushiya agamba ti nabbi yafa akolimidde Abu Bakari ne Umaru. Byonna ebyo insha Allah tujja kugenda tubitunuulira. Omushiya ayina aya z'akwata kwayimirira naaga nti basahaba kulani balaga bakafiri eseziri nakula zenge balaga balungi ngenda kuwezize. Ayina kyayita ayatul inqirabu kulani yali yalaga dda tibasahaba bajja kwekyusa. Kujaita ayatul inqirabu
ومشي أجامع آية إيري سورة آل عمران آية شكومي أنا منيا شكومي أنا منيا أي كانت وما محمد إلا رسول محمد صلى الله عليه وسلم سيتي وابولا نبي قد خلت من قبله الرسل ولو النبي أبجى وربيري بيري يروي أفإن مات أو قتل بابا إيرانغا نابجى وربيري بيري يروي كتكيس بافا وابتوا الله أبوزا بابا إيرانغا محمد صلى الله عليه وسلم أفد وبانغا تدوا ngamu yechusa ngamuddayo Allah nawoni nganga gantu wama yanqaliba ala wama yanqaliba ala aqibaihi aligeza ko ne yechusa fala yadur Allah shay'a taina chagenda kosa ku Allah wasajizi Allahu shakirin aye no eine songa yayo aye no tiyali kufa kwa nabbi ene wasembayo wabula yali mu lutalo lwe Uhudi oluvannyuma lw'amawulire agajja agaagamba nti nabbi afudde mu basahaba kuba bali bakyali bapya mu busiraamu ennamba emu bagandika tulwanira ki tubadde tulwana lwa busiraamu kugenda mu maaso abadde atukulembera afudde tukome wano wabeerayo abaagamba nti abasajja ke bamaze okutukuba bagenda kututta tubayite tuteeseganye nabo batuleke iyo ndaba ya muntu ng'obuntu Allah kukusa aye ngebala ganti baba afudde obattiddwa mwina kusigala nga mugenda mu maaso era basahaba kye bakola mu aye eyo temuliimu walaga kukafala kwa basahaba omushia aleta aye endala mu suratu saba aye 13 aye gamba wa qalilu min ibadi ya shakur Allah yagamba nti mubaddu bange batini abanneebaza haya tolaba bibanga yagamba nti abaddu bange abanneebaza batini mubatini mwe muli bali abasatu bokka naye abasigadde tebali beebaza Allah aine ekyafaayo kyayita ekya gadirukum twakira bakoluli nabbi aina we yatuuka ku luzzi ebali bave makka mu hijjatul wida yasomesezaawo basahaba ebintu byali bingi naye mu byo nabbi teyalagako nti agenda okudda mu bukulembeze yaali oba eddiini egenda kujjuzibwa yaali mushayi byasibawo nti nabbi we yagambira tibuli amanyi nti nze mbadde mukamaawe okuva n'olwaliro aliye mukamaawe nti ate basahaba nabbi be yafa ne bagaana ali omulonda ku bukulembeze n'olwekyo aya ye gyayise ayatul inqiraabu abaaye terina kakwate na bigambo bya mushya byayogera kulaganga basahaba baali bakafuwala muhadisi nage nti omushya ayina enkola ye gye tujja okola mu kibayita tukuya ey'okukweka kyali n'ayolesa kyatali twagamba takkiriza hadiisi za nnabbi okujjako ayina hadiisi zizakkiriza zaagamba nti zibeera zivudde ku bantu ba nnyumba ya nnabbi naye oluusi amanyi okuleeta hadiisi eziri mu Bukhari entuufu baba ayagala okugikukubisa kati hadiisi eraga bannabidia oba abantu abali ku bintu ebizuule abagenda okugobwa ku mugga gwa nnabbi obutagunywako ye hadiisi gy'aleeta n'agamba nti innahum rutaddu ba'daka mazima bo baava ku busiraamu oluvannyuma lwo aboogerako wano baani aboogerwako si basahaba wabula aboogerwako be baayingira obusiraamu kuba obusiraamu
abaliwo olwaleero n'abayingira eri tubabala nti bali ku chaini y'emu, bali ku lujegere lwe lumu, naye abayingira ku ntandikwa balina enkizo nnene nnyo kubajja oluvannyuma aboogerwako wano be bantu kuba hadisi yongera n'egamba nti gwe tomanyi ma ahdathu baadaka biki bye baazuula oluvannyuma lwo. Abagoba ku mugga gwa nnabbi bagobwa lwa kuzuula so si lwa kuba nti baava mu busiraamu nnabbi ng'avuddewo, kyokka ate era abawugerwako si basahaba. Kati agireeta ye n'alaga nti aboogerwako baali basahaba. Olusa ayina n'ebigambo ebirala byaleeta agamba nti ebigambo bya basahaba ku basahaba bannaabwe naye ng'ebigambo ebyo bibeera bya bulimba era nga bojja okiraba olwaleero nti bw'oba irimu ogijja ku social media ku neeti kuliko irimu entuufu ne kubaako ne irimu enfu ennyo. Ate bw'obazze ku kyamawulire, amawulire agasinga agabeerayo gaba g'abalabe ba ddiini naye ng'aleeta ekigambo ng'akigenderedde. Oluusi ebigambo by'owulira baseeka be bantu abasinga okubeera ababi, gw'olaba ng'ekyokusaga oli ng'akyogera ne buli seeka lw'amala okuba nga y'asinga okuba omubi waliwo ekiba kiri mu mugongo. Seeka bw'abanga ye muntu asinga okuba omubi, kati olw'eddiini tunaagijja kwani? Kyokka tugamba ti seeka asobola okukola ensobi ng'omuntu n'ate tetuyinza kukyamama kukizingiramu wamu eri bonna. Ekyokubiri, n'ono yennyini tetusobola mmuzingiramu yenna wamu. Tusobola okukkiriza kino kyakoze nti kifu oba kyayogedde nti kifu, naye ng'ate ebirala ebirungi n'ebituufu tubikkiriza nti gyebiri bye baakola. Noolwekyo omusiraamu amala okubanga ge nti basahaba baava ku busiraamu oluvannyuma lwa nnabbi n'atandikira ku basahaba abasatu, Abubakari, Umaru ne Uthman, n'agattako nabano al-ashara al-mubasharuna biljanna ng'oggyeeko Ali, nabo n'abalaganga be bantu abasinga okubeera ababi. Takomaawo n'agattako eswala z'asaala ez'okukolimira basahaba, n'agattako ebikujjuko byakola ebyokubakolimira. Ne bw'oba ofa otya toyinza kwogera ku sahaba. Omusha n'agamba radiyallahu anhu, tekisoboka olwo bw'oyogera ku sahaba. Ekigambo ky'omusha kyateekawo ateekako ekigamba nti laanatullahi alaihi. Nolwekyo mu mbeera eyo eyo yenzikiriza y'omusha ku basahaba abakaafuwaza n'alaga nga abantu abasingira ddala okubeera ababi. Eyaffe tugamba nti basahaba Allah yabasiima nabo ne bamusiima, naye ate sahaba asobola okubeera ng'akola ensobi naye okukolaako ensobi kaali nti Allah yamusiima naye n'amusiima, ekyo ffe tetukiyingiramu, tusigala na taradda anhum, tubasabira Allah abasiime era ne tusigala nga tukkiriza obulungi bwabwe, ne tusigala nga tukkiriza amadaala gaabwe ge bayina. Bidhinihi tabaraka wa ta'ala tujja kukomaana olwaleero ku nsonga gye tubaddeko enzikiriza y'omusha ku basahaba sahaba bakaafuwaza. Waliwo n'amanya nga tebagatuumira ddala ng'erinnya lya Abubakari, kyova olaba abatalibaani be baawambye ku sitampu ze baakola omuntu aba ayingirira ku booda ya Iran baagiteekako Abubakari. Kati omusha ate tayagala kuwulira linnya lya Abubakari. Kati buli musha lw'ayingira Iran Afghanistan balina mmukubiramu sitampu eriko Abubakari
olw'okuba tebalyagalira ko ddala ereera erinnya tebalituuma erya Abubakari n'erya Umaru n'erya Aisha n'erya Hafsa. Naye bw'ogezangako n'obeerako oliwulidde omanya nti oli yali yalitegayo tukuyatani, naye ng'ekyo ne tukuya bakivaako kyo bakiragira ddala